Yo Gundam, yo get it! Okay, abatula bakumukutu bwe Gundam yo get it. We tuko mao ne Simon Peter sabakachi tugenda kuata ku ekigambo bavandimwe. Bavandimwe yechifubutuka ewakulu ne bwine nachikwata ku. Achikwata ko abavandimwe bawulira ku ntarahamwe. Ojja kubanga obitegeera byonna byonna otegeere kiki kye bategeeza bw'agamba bavandimwe ntarahamwe yaliwo biki ebyava mu ntarahamwe omwo tuli Rwanda tuli mu Rwanda mundo bwetu kibwetu yali meeting tujje kali kabinja bwe kati nojja kuba otegeera biki ebikakwatako kugashumba byaliko ojja kubitegeera kyekyali munda mu bye Rwanda kabinja kabavubuka bwe kati ku mulembe gwa Kabaka Kigeri. Owe Rwanda yali omusajja ow'amaanyi nnyo ng'abasajja abeetikisa ebisagazi ng'ente ziri abeetisse bati bati ente eri kusawo ente tedira ku ttaka Kigeri nga oteekawo bwoti omutwe ebisagazi biri kuli ente neega nekola nevaawo kakati ono gashumba kyasika kimanyi amanyi kyakoleeza wana amanyi kyaleeta ndindirira nja bikuleetera ŋŋenda kubikusoggolera kuva ku epaka ku zedi byonna sirina kyendekayo kyekyali kigatiramu abavandi obwoti bwa Uganda byogere bwe tudda ndindirira bwe tugenda okwate nga tukwatako kyobola bava ku ono gashumba ono oba ye abasimanyi abavandimwe oba ye alowooza ati bw'oba nga wasangibwa nga basala ensingo oli eri kitegeeza oli munna Uganda okuleka ng'onoonya nsimbi ngigamba obwavu bukuluma abakusooti kakati gotani gotogaba ate waliwo omunalwanda owerwa ati waliwo omunalwanda yabuka mulwali n'ebikiri leka bisatu bitya egotawogogamba buno tulimu ebiti bisatu Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.